Ensi eno erimu abantu bangi ab'enkwe, ab'ensaalwa, abatayagaliza, naye njagala nkulabule ku bantu bano mukaaga musanvu. Bw'ofunanga omukisa omu ku bo, sinakindi oyinza okuba wabalabako dda nga bajja mu inbox yo. Begendereze nnyo, 99% tebalina bigendererwa birungi eri gy'oli. Namba emu asookera ddala, omuntu akubira ku ssimu ng'ennamba ogiyina mu ssimu yo, wamusevinga, n'akkubira n'akubuuza ontegedde. Ennamba yoba wagijjawa? Nze gundi. Lwaki omuntu akweyanjulira ng'ennamba y'ogiyina ate nga mwali mwogera? Wegendereze nnyo, ekimukomyawo takomyawo omukwano. Abasinga bakomawo ng'alina kyabala. Namba 2, oli wa mukisa ofunye ssente ng'okyali mwana muto. Abantu abakulu abaseera ebisinga gwogamba mbufuna emikwano okumanya kubanga oli muntu mukulu. Abantu abakulu bawulira bubi ng'olina ky'olina ate oli mwana muto. Ebiseera ebisinga oba sekiwa nti bw'ofunye omuntu kuba musajja mukulu kuba mukazi mukulu mbuka mubuulireko ebikwatagana ewaka, babuulira bubi. Oli mu bufumbo, oli mwana muto, muzadde abaana, oli muto, ye weyabeerera mu bufumbo ebbanga eryo ye baali bamuyisa nga mbwa. Abantu babeerawo mu nsi nga tagulangayo yadde akapoloti. Tonyumyanga ebikwatako n'ebintu by'otuuseeko ng'obinyumiza abantu abakulu. Kale naguze poloti, nakoze wano, kale nafunye empapula, wakagenda ku kyeyo, empapula zamutwalira emyaka 10, ozifunye emyaka 2. Wegendereze abantu abo abasinga. Oli mwana muto, gwe ofunye omukisa. Lwaki ebiseera ebisinga enjogera yokka yokka ekumala okumanya omuntu oyo nti tagenda kukubeereramu? Ekirala, omuntu okukubira n'akubuuza oyi namba yange okyagiina, ombuuza nkyagiina, yali erazeewa? Omuntu akubira n'akujjukiza oba okyamutegeere oba enamba yokyagiina mu ssimu yo. Bano bangi bakkubira, 90% baba balemereddwa. Omuntu agenda okudda gy'oli nga yagenda ebbanga ddene ate ng'enamba yagiina takkubira, kitegeeza amala kulemererwa, bamala kwewolaawola eyo ebbali, ebintu ne bibatulamu, n'alyoka ajja afunze gwe gwamanyi gwasobola okufutiza. Era bakulembeza nnyo ekyokubeera nti mumanyiganye ebiri ebyedda. Bwajja mudiringe mu bipya, mulabiseeko eriiso limu. Bwe muba mwebase, webaseeko limu, eddala lisigale nga litunula. Otherwise abantu bano bakoma okukima bulamu, sinakindi kusiraanya. Omulala, nja kuleetera bakasitoma nsaliraako. Soka omubuuze ye bwe yabadde ajja yani yamuyise, yalabye kalango ku TV oba ku leediyo? Gwe wazza otya okutuuka wano okuleetera kundeetera ssente? Abantu bawuddiisa wano mbu biki. Nja kuleetera bakasitoma nsaliraako. Bw'aba gwe si gwe yenyini nti yalabye kalango ku TV oba ku leediyo, engeri gye yazzemu n'abalala bajja kujja mukyaginga essente zaazikuwa ez'okoledde oba ssente z'otunda zoba omusaba. Tomukwatirwa kisa yadda. In fact, mulamulire nnyingi, mugende nga mukkakkana paka okulaba ng'akoze eki, ng'atuuka ku z'oyagala. Bw'oba oyagala 100,000, mugambe 15, ojje ng'osalako, mugambe enkuma 12 kitundu, mukkirire paka mugambe kale nga bw'oli ggwe nga bw'onaaleeta bakasitoma kati mpa 10, naye nga ze wabadde oyagala. Tandika omuntu oyo tomulamuliranga ssente z'okoma, tomulamuliranga ssente z'okoma. Bw'oba oyagala 10, mugambe 16, mugende nga mukkirira nga bw'anaaleeta bakasitoma, kale akuwe 11 nga bw'anaaleeta bakasitoma. Okitegedde? Omulala, omuntu akwewolako nga gwe mulundi ogusoose okugulako. Omuntu ye kasitoma gwe mulundi ogusoose, gwe gusoose okujja okuleetera bizinensi, lwasoose okujja okuleetera akamotoka okakanike, lwasoose okujja omutungira olugoye, lwasoose okugulako ekintu. Tagulangako, temumanyiganye, tomumanyi, takumanyi, naye ayagala ate okole ki? Omuwole gyava. Lwaki nabagamba dde omuntu ebiseera ebisinga awangala mu maduuka awo ng'alina edduuka erisuubuza oba eritunda ebintu bya cakala cakala, n'obeera nga wakayingira mu katale n'afuga kasitoma wo myezi 2, gira emyaka emikadde abadde agula kwani? Kyebuuze nnyo. Kyakubiri, omuntu bw'omuwola omulundi ogusooka n'akusasula, toddamu muwola gwakubiri. Soka omulinde, toyongera bbanja ku bbanja. Ebintu ebisinga byakwebereramu. Towola muntu ajja ku dduuka lyo ku mulundi ogusooka. Bw'aba azze ogusooka, mugambe bw'olidda bwe tunaamanyiganya nja kukuwola, boosi wange taliiwo. Bizinesi togiwekwasa nga ggwe muntu. Omuntu mugambe mukama wange taliiwo, ha tajja kukkiriza, taliiwo, mukama wange bw'alijja nja kukugamba, bw'onaakomawo nga waali ojja mwegambira, naye nze tanzikiriza, boosi wange tanzikiriza, omwami wange, edduuka si lyange munaye, lya mwami wange, naye tanzikiriza kutunda mabanja. Togulanga muntu atakumanyi, gw'otamanyi. Bw'atadda eri ewalala, ki ekyamugobyeyo okujja ewuwo? Bakasitoma abamu badduka walala ne bajja ewuwo, gwo ajja obbanguyira. Ekirala, ng'obuze, eri abantu akubuuza ng'obuze, alina ennamba yo, amanyi w'obeera, amanyi w'osula, amanyi w'okolera, buli kimu ekikukwatako akimanyi. Mwali mumanyiganye ebbanga ddene, n'akubuuza nga bw'obuze. Bw'oba ofunyemu ku budde, oyo omuntu bwotyo mwenenye, tomuwa na budde kumutwala nga nsonga. Bw'aba alina kyakolagana nakyo nga kya ssente, kasita omuntu atandika ebibooziboozi ebyo okuleka ng'ajja ng'aleeta bizinensi. Bw'aba talina bizinensi gy'aleese, ate mbugunde kale nyinayo emikolo, tomuddamu. Yiga okulaba message ogaana ezisoma. Abantu, omuntu akuweereza message, ogireke ku blue tick, tajja kukuddira. Okitegedde? N'asemberayo ddala, omuntu akujjukiza ebyayita. Nze gundi, twasoma ffenna eno egindi. Bw'aba taleese bizinensi, naye mugobe. Omuntu abeera n'ennamba yo nga buli kimu akimanyi ekikwatako, mwasoma mwenna, kitegeeza wali omumanyi okuva ku ssomero. Twafuluma dda essomero, tuli mu myaka 6, 7. Lwaki tonkubira? Twasoma ffenna, tonzijukira? Nze muganda wa gundi, kale omanyi twali ffenna egindi. Akuwa essente zo, period. Abantu bakwatibwa ensonyi ebintu ebiseera ebisinga. Togenda, empisa embi munaye teziyamba. Fe tukoze empisa ennungi ku nsi kuno, naye empisa embi tezirina kyezikujuna. Omuntu atakwagala asigala takwagala. Red flags zino zigo zirabirawo, Yiga okulabirawo embeera, weetaakuzeeko abantu. Talina, bwaba tayagala, tebaba kupimaako, agenda ayagala abalala kabuleŋŋane. Ontegedde, eh? Ofunye sente nga oli mwana muto, gwe mu buto obwo wakolanga ki? Okyajjukira enamba yange? Okyanzijukira, eh? Nsaliraako, nsaliraako. Wakasooka okujja okugula, nkusalire kuki, Wegendereze, nze ŋŋenze.